Kakoza byonna bibadde mu ddwaliro siri musanyufu. Embeera yonna byonna by'olinde sisanyuse. Naye mukulu wange wabaaki? Kyakyakutuukako Kakoza. Neweekaliza ddala tolinaamu wadde ensonyi nti mutowo ngenda kulaba ntya nkulaba ntya ddala wayonoonekera ddala. Weeyigira ddala obufere obulimba n'obukumpanya. Mazima ddala mama n'omunyonyola ebitabaddeewo. Kakoza lwaki weeyisa bw'otyo? Nze sibyagala by'okola. Oli mukulu wange naye onswaza. By'okola nze nswala lwaki? Naye Kakoza, ky'obumanya nina olulimi olubi. Nsobola okukolimira oba nenkusabira essaala n'ozunga ensi eno yonna n'ogimalako ng'obonaabona gwe Kakoza gwe. Lekerawo ze empisa embi, lekerawo gye emize emibi Kakoza, ze sijagala. Ate Katonda awulira essaala zange. Katonda talya ngozi Kakoza. Kyusa ku mbeera zo weddeko okyukire ddala kuba ebyokola bikuswaza naawe. Lwakuba goyinza oba tokyasala naye nze nswala. Nze nkuswalirako nga muto. Kale gwe mukulu wange naye tunulya byokola. Neweekaliza mu mama kale wandigenze n'okumpanya abalala. N'okumpanya abalala n'obba abalala n'olimba abalala. Naye nga tolimbye mama. Yiga okukola ove ku mizeegi emibi. Kakoza kyuka. Kagamba kwe kujja ng'okuwulira nawe ng'ojja obuguutano ngoba ozze kuŋŋamba ebyo. Kati ogenda kunsabira onsabire nfe. Bwe nfaanyi agenda okukugaba nkwanjulako. Bwe nanfa ogenda sigazaala. Sikusabira kufa Kakoza. Naye kudda ku mbeera zo weddeko obenga abaana abalala. Mulina kusaba mbeere bulungi. Ekizibu ggwe. Lwaki tolowooza ebigambo ebimu bw'obanga ogenda okwogera so kulowooze nga tonnafulumya kigambo mu kamwa. Ogenda oyingirira ebintu akukwatako buli wenjagala okufuna ekyokulya gwe wooyingira bwe ngenda okufuna kyembanja gw'oba oyingirirawo. Nze neetetenkanya. Gwe kuba ogenda oyingiza omumwa buli wamu. Bonna ava mu makubo gange nja kuba mulungi. Naye Kakoza ky'ogamba tosobola kubeera bulungi nga toli mubbi toli mufere. Kakoza kale newe kuba kulya. Wandigenze n'olya mbalala awa atali mama atali famire yo. Shikiriza ate eriye bweru bookya. Munanimirwa nnyo nga mulya bagamba nti Kakoza bamwokyedde wala ebipiira mu sitensen. Mwange je wali kusebo. Kale. Nawe jeba. Poze gwani fudieri. The fudieri. Era mbadde mbidayira ngene buli amazi ngagayika ningamba ate kiki. Nolowooza ate gesumuludde. Era ganzi yendawe engeri gyali gwe. Oti wali mutawana. Mbadde wano. Nerongoosaako manyi obuyonjo. Kintu kikulu nnyo. Kati tulina abalwadde bye tujjanjaba ab'enjawulo. Ogenda n'omukwasaako engalo tomanyi oba bulwadde kibwagira okakananga obukyafu ogenze nabwo ate gwe bw'oteeyonja ate ofundikira gwe olwadde. Wadde twambala gilavuzi ezo naye era bw'oziggyako kikkakatako okunaaba. Okitegedde? Kye bayita obuyonjo. Ate ng'ekyaddala abantu obulwadde bwe balina obusinga buva ku bukyafu. Naye nga bwe balikola. Ekyo kyonna kikukakasa kati obuyonjo bwo bwagala. Emirimu nange nkulaba ogikola bulungi era nsiima. Era mukama wange we bali kusiima era ebisigadde nzika zitafudde eri wangamba tuyagala buyonjo. Nange ne nkiteeka mu nkola. Bitambula bitya wano? Nsawo badde tibitambula bubi. Kubanga olaba ennaku zino badde ebiringa ebyatereeramuuko. Sikyalabalaba nnyo obuzibu obuli wano kubanga ti obuyonjo kyonna awo kiraba tifudde endongoosa. Ekyo kyonna kikwatako. Bantu tebakyasuulasula bintu buli we basanze? Bakitegeera. Era ngezaako nga ngenda mbuulira enjiri eyo. Baketi waliwo osuula. Ekyo nakibalaga. Era buli kimu kiri mu mitendera gyakyo nga bwe kyetaagisa. Ate okulya kuba naga njagala nga abantu baliira wali mu gundi wokka. Saagala buli omu amale galiira wantu. Ekyo kyo kikyalimu obuzibuzibu naye ate nakyo kijagenda kitereera. Ekyo si kibi okuggyako. Nali nkugambye nti ofuna akawunti ya banka oleeteko omwezi oguwedde akasente twakuwa kashi. Saagala ate tubenga mwezi guli onsumbu wemba oyagala kashi. Neetaaga akawunti namba ye ya banka. Musawo ekyo kyo ndaba nga kizibu kubanga ekintu ekyo kya akawunti jjukira mu kyalo tuzikozesa nnyo.
anti kati biri bya kyalo mu kibuga omanyi sente zituwanye embala ennungi ne tubalansinga ebitabo nga omanya nti akawunti zino basindikako sente naye kati gwe oyagala nnyo kaashi era luli nakuwa lwambeera nti nali njagala okole ki ofune kasente naye kikwetaagisa okuba n'akawunti akawunti beera nayo kyetaagisa ki ate olowooza kyamaanyi funa bufunyi endagamuntu yo ofune oba obufaananyi ugende mu banka yonna gy'owuliramu emirembe ogulewo musawo olaba endangamuntu eyo nagireka mu kyalo ate kisookera ddala sijjukira newe nagireka banjoke ng'olwokuba nti nno nzibye nga nnyina maama gwosobola okugyamu ssente otegeera bulungi lwaki nkumpanya abalala mmwe bennyina okulyako kuba mmwe bange okitegeera nina kulya ku mmwe n'olwekyo beera mukkakamu nange nja kuba mukkakamu njagala ontegeere kati gwe gwajja nnyingirira ng'ongobanga okola kyonna ofaati maama ssente azivuddeko kakooza nkuyisa emirundi emeka tombuuza mirundi naye kankubuulire kakooza wotajjemu ezo mize ogenda bonaabona ensi yonna ogitambuli toddamu kunkolimira toddamu kukolima kati nze njagala nkubuulire embeera mukkakamu gwe ntegeera nze mukulu wo abooluganda bita bwe bikonagana tebikola ki tebyatika nze mukulu wo oli ye maama waffe yatuzaala abaana babiri gwe oba oyagala okujja ng'ongwirako ng'opapiriza ng'olowooza nze naatereeza embeera sirina mbeera gye nnyinambi sirina bubi bwe ndiko mwe mutantegeera gwe otantegeera ye maama akubuulira si butakutegeera yes nze nkutegeera ng'omuntu naye emize egyo tewali muze mubi gwe nnina gw'olina embeera embi gw'otantegeera obwongo bwe okyagala nnyo obutereeza naye kati bitubireke tubyesonyiwe kati tubitadde biwedde sente ezizo bazimpadde ngende nkube beeti osegeera njagala ngende nkubeko nguleko ekyokulya kya 5 nkubeko omutwalo gumu n'ekitundu ngusibe mu beeti toyagala nzije mu ddwaliro nga neevuga temwagala mbagulire ekizimbe mu Kampala muno nze kakooza tuteekeko kakooza akeedi nga mmwe mukivunaanyizibwako lwaki olina entegeera entono nange nandibyagadde kakooza naye simu ezo embeera nga tebiyise makubo makyamu kakooza osobola okukola osobola okukola era n'obifuna era neweevuga era n'ozimba n'ebizimbe ebyo by'ogamba makubo makyamu gempiseemu enkola ennyangu yeeyo yajja tetukyabonaabona nnyo ebyo biveeko toddamu kwerumya mutwe mbeera mukkakamu sabira busabizi muganda ojendaga bitambule bulungi wabula kati enjala ennuma sooka ondagire we mugula emmere kuba mumuludde muno mu ddwaliro emmere yo ogyagala naye sigenda kuwa ku ssente za maama nze nnyina ezange nze ndagirira mugula wakamenya ntuddamu kulumwa mutwe gwe weerumya omutwe bona ntegeera nti kakooza empisa zezo ye muntu mukkakamu ojja kubeera mukwano we n'ebyogenda obubuuka ng'onnyingiramu togenda kumalako nange nze ndi musajja mutetenkanya buli wakuba olina okubuguutana mu mwoyo emmere bagitunda wakye njagala okumanya ndaba nange gyendaga tugenda ogula emmere nange kale naye nze weddeko ku mize egyo nze sibyagala kakooza gwe olina okulekerawo okubuguutana Fudieri ekyo ekintu kyokola kikyama abantu bonna ab'obuvunaanyizibwa ekintu ky'otandikirako oba olina woolaga kufuna ndagamuntu yo n'ogikwata kyekyo ky'osookerako okuteeka mu nsawo bw'ofunirawo obuzibu batandikirawo bwe buzibu obwanti kati endagamuntu ogyetaaga era nze mbadde ndowooza ojja kufuna obudde ogende ogifune ogulewo akawunti tufune bwe tukusasula obulungi kuba tukola bubi kyekyaddala eddwaliro kati lirabika buki bulungi nakusiimi ekyo kyo kyenkwagalako nti oyigiriza ate era weyagaliza kubanga olaba ekyo kintu kirungi nnyo kati ojja kufuna obudde ogireete anti kati obuzibu naawe nga bwolaba ogenda mu kyalo waffe wala omulimu mba naagulekeraani bulikana kumwamukola ayinza okusigala nga nkolerako jukire waffe wala si wa lunaku lumu si wa saawa nze mala naku ngezi nga 2 kati musawo mba nalekani ku mulimu tofaayo nja kwogera wali wano ekikyala nja kwogerako nakyo kye bayita nakijoba tusobola okwogera naye olunaku lumu nakuyambayambako kino kina kijoba kyete ekisawo kale ekyo kinasobola ki anti kati byonna tubyetaaga kyekyaddala sente okuwa kaashi buli kaseera kisumbuwa weetaaga okuba n'akawunti mu banka kyabuvunaanyizibwa okitegeera ne bwe kuba kuseevinga era oseevingirako
ku akawunti eyo bwe bamanya nti bantereddeyo zino ng'otoolako z'oyagala ezinaakuyamba ng'ezisigaddeko zibaayo wova n'okulaakulana oba ontegedde mba nkutegedde muzeeyi era nkitegedde ekiro ekyo kikulu era nyongedde kusanyuka nze nagamba oli muntu mulungi era osobola tukulaakulanya olina okukola ogende ombuulira lw'oyagala n'enjiya bwe tuyinza okusigalawo nga toliiwo n'ogenda mu kyalo n'oleeta endagamuntu eyo nze nja kubuulira naye togenda mu nnaku zino wano nkulu linda ziggwemu katono ogende ekyo kyo kyenjagalira ddala era wezinaamanyi kati ewamu baba baseera nawulidde nsimanyi emitwalo 12 amadde ate nagulina obala 10 gye emitwalo nga 22 ziba ziweddewo kale kati ekyo gy'okola tulabe ye enju wafuna kuba wali oŋŋambye bakusuza bakyakusuza oba wafuna musawo ku nsonga eyo musawo bakyansuza kuba kati nga bw'olaba nti ennyumba z'Ekampala baziseera engeri gye akasaala ke nali nfunye nga kaali katono naye sobola tematema kuyata ennyumba niŋŋamba kandindemu emyezi gyange ebiri oba 3 nfune ennyumba era bwofuna akayumba nga kalayisi batandika mpolampola tosuubira eri ya bbeeyi naye otandikira mu katono bwoti ogenda okulampolampola bagana ne Roma tebagizimbira mu lunaku lumu okitegedde naye nja kulaba bwe nnyinza otetenkanya nyiza n'okuba bwe tukugattirako ko kasente si ekyo kijja kuba kirungi kubanga nange nja kwongeramu amaanyi mu mulimu kale naye nfuna akawunti tulabe akawunti ngenda gezaako musawo gamba likutereeza eno olwe lwange AKASATTIRO BASATTIRA